Nyinza okwetegereza Nga ajja nga kumalako. Rania amalako bulungi, obwongo kiriya, alina kugenda mu ssomero. Nange sikoze bubi nga bwe ndi tica, ebitabo nendeeta agende mu ssomero nekkalaamu asome. Nendeeta. Rania mwagala mu kilasi. Bino ebyokuŋŋa nti bamusomesezaako eka Waka, yeah. byombigobye. Njagala Rania mu kilasi omuli abaana abalala, akompiitinge nabo, abalage kyalinawo. Nabo bennyini bajja muyambako, stamina eno ejja kkula singa So anasigala okubeera ku ssomero ng'akozesa kijja muwongerako. Kijja mwongerako okufuna stamina, movement zakola zijja muyambako okwongera okuguma. Rania, bakuwadde ebitabo, nagenda ku ssomero Wadde osome. ebitabo, gende ku ssomero. Mune Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupiikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo, tweyune. Ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru, twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu, toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 070 67 94 729 oba 078 29 52 155. Kale tuli wano wa mukyala Naluyima. Ndowooza mujjukira bulungi nnyo, twakola program okuva gye twajja tukola, tuli ne Rania ono. Tujja netukola research ku birala, tusanga abaana bano endwadde ezibatawaanya, kuzimba mutwe, emabega n'ebirala. Naye twebaza Katonda nti Rania obwongo bwe bukola bulungi nnyo, awulira, alaba era ategeera. So twazze wano okubakyalirako. Mami, Rania omulabye, Rania omusanze otya kusaidi? Bannange, essanyu lyenfunye nga ndabye Rania libadde jjitirivu, ate naye nekibanga Katonda bwe yakitukoledde. Olundabye naye n'asanyuka asanyuse. nnyo, nampita mami, nampa hug. Kale nange nekimpa essanyu nga ndaba yeetambuza n'antuukako, nampa hug. Awo mbadde ntandise okukola assessment yange. Rania ddala amalako. Nyinza okwetegereza Nga ajja nga kumalako. Rania amalako bulungi, obwongo kiriya, alina kugenda mu ssomero. Nange sikoze bubi nga bwe ndi tica, ebitabo nendeeta agende mu ssomero nekkalaamu asome. nendeeta. Rania mwagala mu kilasi. Bino ebyokuŋŋa nti bamusomesezaako eka Waka, yeah. byombigobye. Njagala Rania mu kilasi omuli abaana abalala, akompiitinge nabo, abalage kyalinawo. Nabo bennyini bajja muyambako, stamina eno ejja kkula singa So anasigala okubeera ku ssomero ng'akozesa kijja muwongerako. Kijja mwongerako okufuna stamina, movement zakola zijja muyambako okwongera okuguma. Rania, bakuwadde ebitabo, nagenda ku ssomero Wadde osome. ebitabo, gende ku ssomero. Bakuwadde ebitabo, waliwo n'ebirala ne Ne penso. penso, kati ne pampers ziizino. Ddala ekinaatugaana okusoma ki? Ne pampers alina Kwata okukozesa ne nga agenze ku pampers. ssomero. Kwata ne pampers. Naye ate era lujja kutuuka ekiseera nga tugamba tica nti, "I want to go to the toilet." Tokyogere. Naye era ayogera, awulira nga Ejja ayagala gamba kugenda. otya, "Teacher?" We are go To the toilet. Meet. To the Kiddemu. toilet. We are go your toilet. Good, nga we tica ategeera. Nga teeka genda mu Ng'akukkiriza toilet, ekyo. For short call, susu. Teacher, ojja mugamba, "Teacher, I want to go for susu," ng'akukkiriza ng'ogenda, nga bino ebya papa tubisuula eri. Nga nkomawo nga nsoma. Ng'okoma bulungi ng'owandiika. Omugamba bugambi, "Teacher, Yuli, tofaayo. May I go to the toilet?" Ng'ogenda, ng'omala ng'okomawo ng'owandiika. Si bwe kiri? Mpandiika byenjagala. Ng'owandiika byeyagala tica byatadde ku lubaawo. Kati mami mwebazeeko okuwa ebitabo n'ebi Nnyo mami, Mukama akuwa omukisa. Ddamu tuwulire. Enja nnyo mami, Mukama akuwa omukisa. Amiina. Amuwe Webale nakyo ekirala. kunsigira Rania. Akukuume. Amiina. Mami, Mukama akuwa omukisa, Mukama akukuume byonna. Mukama akuwa omukisa, akukuume byonna. Amiina. Osanyuse Kale ofunye mami nkwataako omupya. mu ngalo. Good girl. Osanyuse ofunye mami omupya leero. Eh. Ate kakyakalala ke bakoze akakunyumira nabye, wali nga bakozesa physicals, wali nga ng'omegeredde, bwabadde butya? Wabadde bunyuma. Bwadde bukunyumira, eh? Eh. Bane nalinyaze ono bamuyita what? Physiotherapy. Physiotherapy. Rani bamukozesa physiotherapy. Asobole okugejja emikono, agejja amagulu, like wagenda ng'akula omutwe guno gujjaba nti tukyalaba nti munene, so afunye physiotherapy olunaku olwaleero. Bukunyumidde? We businza kunyumira butya? Bunyumidde nga babunkoze. Nga babukoze. Eh. So mami agenda bukolanga ewaka bwongere okunyumira, eh? Amagulu gagejja, ofune stamina. Naye bakugambye ogenda okusoma, otandika okusoma. Kiki omwana yeeyongerako kyogenda kusomera okubanga abeere mu banne asobole okusoma? Kaakati Kuba kyemmanyi, waliwo abalala babayina naye babakozesa emayumba, tebabafulumya, batya baneibo balaba. Abamu bagagga bagamba simanyi wanamufulumya, bajja kugamba ebyobugagga biri omwo mwoyo omwana, byebaga nti abagagga babeera ne bazola ewaka weebityo. Kati exposure kintu kikulu nnyo. Okusinziira ku mwana ono bwe baamufulumya, alina byayize neyeyongerako. Ate bw'anaagenda awali abangi ku ssomero, n'ebyo byayogera byennyini bijja kweyongerako, abeere nga olulimi lukuze, ng'asobola okwogera okusinga bwalina. Ebigambo bijja kukula, yeyongera afune bingi. Oluzungu ajja dduyiga, okubala akuyiga, kuba kakati tannaba kuyiga kubala, tannaba kuyiga okuyimba. Kwogera Amanyi Luzungu, eh. Aha. Naye Kuyimba amanyi bw'anatuuka bwawulira ku rediyo. Amanyi bwa rediyo, ate obw'omu kiraasi obw'abato bo tannaba Tannabufuna. buyimba. Kati nabwo agende batica babuyimba, obwa nursery nabwabuyige, nursery rhymes nazo abeere ng'aziyimba. Nze nkimanyi nti Rania nga bw'ali, Katonda aba abataddemu brain ewera, era buli omutole ogugejja brain eyongera okukosa. Yongera okubeera omugezi. Kaseeta mu mazzi, tuba ffe tukimanyi nti agenda kuba mugezi. Eh, kitegeeza Bamututwale. Rania asobola okuba omugezi okusinga ku banna abalala balina Ajja emitwe kusaza emitono. ebibalo. Bwolaba ono, tulina dokita mulamba, Dokita Rania lujja kukyanga dokita. Kuba nali ndabyeko dokita ali Zambia ng'alina hydrocephalus, naye ng'ate ayambako banne okubateekamu obuseke. Kyansanyusa nnyo. Ne Rani ayinza okuba nga dokita ng'ate tukyamukuumidde waka. Mutwale Rani yakusomera, asome Mami, musabireyo edduwa ey'abasiraamu. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ah, Katonda amuwe byasinga okukola ki? Amen. Eh, byasinga okwagala. Amiina. Kale bannaye, tuyinza obutasuka olunaku olwaleero. Tuli Angel Marina ku kamera, tukoze nga tusinzira wanene bweyogerere. So twagenze e Kasangati tupikinga Rania netumuleeta, so tugenda bba nga tumuzaayo ewaka. Mwebale mwenna abatugoberera program, giweerezeeko omuntu omulala, eh? Mulimu ekyokuyiga. Nze Sonko Muhammad, mubeere bulungi. Kati eyinza okuba nga kiyinzika okuba nga yali accident mu kumuzaawo. Accident ayinza okwetomeza. Bwe yeetomeza afuna clot Kalabika. Amazzi gatuuka okutambula nga tegalina bwe gayita. Ffenna tugalina, naye Labayo. abaana oluusi gafuna obuzibu mu ntambula. Eh, naye bannange. Omukazi awe oba nga bano abalina bakayamba stress. Somero ewali abaana abangi onoowandiika mulimu ki na kimu kabaga kenkuwadde? Kitabo na pencil. Very good, mulimu ebitabo ne penso. Okakebedde nolaba ebirimu nga ddala kitabo na penso? Manyi olaba twagenzeeko dda, osubidde. Bakagula bwe bati. Waliwo tubadde tulaba nga guyakula ng'abadde ayogera. Gula, ogenda kuwandiika. Ali mwasa anti yavuddeko dda, kati tugenda mu exercise. Kamba akasuuka. Osobola ogiteekawo n'ogiteeka ku So, oliyodde okugenda ku ssomero? Ddala agenda kuddayo okyekingasa ogiraba nti egenzeeko. Aha, kino ki kitabo? Kitabo. Aha, ate zino? Naye Rani, ekitabo bakiyita batya mu Pencil. luzungu? Ekitabo mu luzungu bakiyita batya? Ah, kati ebyo byojja okuyiga enkya. Bakiyita batya ekitabo? Tokimanyi? Ndabe nga abadde ayagala okyogera. Bu Book. Ekitabo bakiyita book mu luzungu, ne penso. Bakugambye ogende kusoma, tandika okusoma enkya. Okeera kusoma? Onaagenda n'osoma? Eh, mami omwebazizaako ye mami Naluyima, mami William. Naye nga okusoma okwagala? Ngaoddamu mpolampola, abantu be nga tukulaba. Okusoma okwagala? Onagenda kusomera, osoma oba toyagala genda? Ngaoddamu mpolampola. Yogera nnyo. Iye njagala. Oyinza kwesungayo ki ku ssomero kyoyagala ogendeyo osome? Wemala okusoma nga neesuuba. Omala okusoma nga weesuuba? Mm. Mukyesuuba? Mm. Eh, kati ate oyagala kubeera ki ng'okuze ng'osomye obeere ki? Oyagala obeere ki ng'okuze ng'omaze okusoma osome obeere ki? Nfune omulimu. Mulimu ki? Okufumba. Okufumba? Mm. Oyagala obeere ng'oli mufumbi? Mm. Ng'ofumba ki? Nga nfumba nva. Enva? Mm. Enva nange enva ki? Nja kubuuza ebibuuzo bingi. Nva ki? Nva bijanjaalo. Obeere ng'ofumba enva bijanjaalo? Mm. Mbadde manyi kuŋŋambe nti njagala nkule nfuuke Nina Rose. Ah, eddiini ogimanyi luli wanyimbiramu obuyimba obw'eddiini luli eri kati biki ebipya by'omanyi eby'eddiini eby'abasiraamu onsomeremu? Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun kufuwan ahad. Kul huwa allahu ahad allahu samad. Oba nange wemmanyi. Mm. Ate endala eruli wagensomeramu ate endala ate ne kul audhu birabbi nnaasi. Kula binnaasi. Maliki nnaasi. Maliki nnaasi. Ilahi nnaasi. Eyo tonnaba gikwata. Eh. Ate no alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Oli w'amaanyi nno, si ekyo oli champion. Oli champion, gamba ndi champion. Champion. Mama Asha Blessing mutumire. Mutumidde. Ani? Mami Asha Blessing. Mami Asha Blessing. Kale katulinde wano tulabe exercise tugenda okukola si ekyo? Kale. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaze okupiikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune. Ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyeka na migugu ng'entambula weeri. Tukubire ku ssimu 0 7 0 67 94 729 oba 0 7 8 29 52 155.